tuluwano ku Middle East restaurant esangibwa ebukoto tugulawo essaawa 2:00 kitegeeza neziba saawa 9 enjala nekuluma salako tuyina ne branch ku Arena Mall wali eri ensambya tuyina ne branch Victoria Mall Entebbe choino manya onako lwa tucelebrating emyaka 5 Middle East emaze emyaka 5 ngebawa ebafumbira emmere ennungi omuli shawarma mulimu cake mulimu ice cream bojano tulya menu yaffe omanyi kyetegeeza yali abadde ku Middle East restaurant you know what I mean so tuweze emyaka 5 onako lwaleero tuyina ne menu empya twayongeddeko emmere yenjawulo ku menu yaffe so jangu olabe bye tuyina ebipya ate ekisinga ekyo mu byonna tuyina lounge empya gye twaguddewo ekibayita VIP tekikostinga any money gwe just oyina bookinga noleeta mukyalawo couples balina ka party birthday wina graduation any celebration meetings tuyina VIP lounge bane mugenda gibalaga obulungi bweriko kyokka nga ate ogifuna noja accessinga nga tosasudde sente the extra just to go kulya buli mmere yo mu mirembe so the other side esigadde ya family eno ya VIP so basically kyekyo Middle East ekyabasavinga mwebale nnyo okutuwagira okumala emyaka 5 tuyina ne app yaffe kati tokyabonaabona ogenda ku website oba ku app no downloadinga app eyo no orderinga kyoyagala ne bakukolera delivery wonna wonna woli ne ku mikutu gyaffe gya social media that is Instagram, Facebook, Twitter, buli wamu TikTok kwetuli mwebale nnyo Middle East for you and Spice Diana today peace tukulabyeko ngaokola ku tesi ez'enjawulo ebyokulya kikyoliddeko ekisinza okuwoomera ekisinza okumpoomera shawarma ey'enkoko ennyama bagifumba mu ngeri y'enjawulo simanyi nnyo manyi ebintu byobiwooma tebabinnyonnyola gwe olina kwetuukirawo n'olyako notesitingako mpozi ne ice cream buli kimu kibadde kiwooma ne keeki ya then kati ngenda kulya lunch cause sawa za lunch I can't wait to eat bazita sizzling bakaleta kwocha nga kali kajja katokota yes kwaza mwane kyeya kyombuuze bisigadde tugende tuli emmere nga 10 januari nga 10 januari Middle East yamaze nokula emmeeza nga 10 januari tugenda bera ku Serena Spice Diana nga celebrating emyaka 10 ebintu byakujaguza bujaguza tugenda kubaayo endongo yo yakusinda ogoma live band tebikyalimu ate ebintu byebyo mujje tunyumirwe nga celebrating emyaka 10 nga 10 January mbesunze nyo tables zatandise dda okutundwa ne wano Middle East baguze edde yaabwe era zezimu ku nsonga lwakindi wano olunaku olwaleero so ali eyo sambyako kubanga tables zigenda kuggwawo mangu ekyo kyomba kakasa lwaki Serena nga si kisaawe kubanga Serena sawe tubadde ebisaawe tubikubye ndoza wo following olabye buli kimu nze bamuta stadium girl kuba bisaawe so Uganda yonna tuzze tukuba bisaawe cricket oval twagikuba kati katuddeeko eno nayo tukwasaganye mu VIP yeah.